Omukulembeze wa Uganda generali Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa eranga yenyini ntebo w'ekibiina ky'NRM asinkanye mu lukiiko lw'ekibiina ky'NRM olw'okuntikko olwa Central Executive Committee okulaba nti engeri ekibiina ky'NRM gye kinawangulamu ebifo byonna ebyalangirirwa kkooti nti bikalubidde mu bijjuzibwe okulonderwamu abakulembeze abajja. Nsisinka neno President Yoweri Kaguta Museveni ajituziza mchile chikese zoro wa lero. Mudistrict ya yentu nga monga yetabidua mumiuka wa omukulembeze we NRM Haji Moses Chigongo. Mumiuka wa President Jessica Alupo. Saba wandisi we NRM Richard Todwongo. Akulire byo kulonda mchibina che NRM Dr. Frederick Tanga Odoyi. Mumiuka wa omukulembeze we NRM obuvanjuba Kaputeni George Mike Mukula na abalala bangi. Okudamu okulonda okujjuza ebifo eby'enjawulo kusuubirwa okubaawo mu bitundu eby'essoloti n'ekisolo n'awalala era ng'abaka ba Paalamenti mu bitundu ebyo baagobwa mu Paalamenti kkooti ejulirwamu olwavulugu eyeetobeka mu kulonda okwabaleeta mu Paalamenti mu 2021. Ensonda zitegezeza radio ya Kabaka Kyabasa mujugumiza gwanga nti abakulu era bayogedde ku ngeri ey'okuddamu okuzza obuganzi obw'ekibiina kino mu bantu naddala mu Kampala oluvannyuma lw'okukizuula nti obuwagizi bwa NRM mu Kampala bwongeredde ddala okukendeera ate ngera bwongera okukendeera buli lukya naddala mu bavubuka. Amyuka omwogezi wa makago bwa President Faruk Kirunda akakasizza radio ya Kabaka nti ddala kituufu ensisinkano eno yabaddewo. President asinkanye n'abakulembeze b'ekibiina kya NRM omuli omumyuka we asooka Alhaji Moses Chigongo, Vice President wa Uganda wa Jessica Alupo, Captain Mike Mukula. Essira libadde liteereddwa kulaba ngeri gye basobola okutema empenda eza NRM okuba ne ba flag bearer nga tebasise muguwa NRM esobola okuwangula ebyo bifo byonna ebyalangiriddwa kkooti yeteekwa okubaayo okuddibwamu okw'okulonda okw'ababaka we bajjeeyo mu Paalamenti. Mu ngeri y'emu kitegerekese nti President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa era yazzeemu okusisinkana abakulira obukiiko bw'ebyokwerinda mu magye n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala ku bigambibwa nti wabaddewo obutakwatagana mu bamu ku bakulira eggye lya UPDF ku ngeri gye liddukanyizibwamu. Ensisinkano esembyeyo ezzenga wakayita olunaku lumu nga President Yoweri Museveni era yaakamala okusisinkana abaduumizi b'amagye ab'oku ntikko mu bitundu eby'entungamo. Omwogezi w'eggye lya UPDF Brigadier Felix Kulaijje ategeeza radio Kyabasa ensajja nti President waddembe okusisinkana amagye wonna w'aba ayagalidde bw'aba n'ensonga z'ayagala okwogerako ng'omuduumizi waago ow'oku ntikko. Omuduumizi w'oku ntikko asisinkana ab'amagye buli lw'abalaba nti kyetaagisa nga twalagadde mu magye twandibabuli tubeera okulembeza asisinkanya amagye ekinumu last week yali olabira yalimba era nimusomola ebigambo ebiddira byebyo terisa amaanyi temutya ensongaza bulungi bw'amagye n'enkola emirimu gyaffe. Abagambibwa okuba abazigu Abebijjambiya abalumbye ekyalo mu disitulikiti y'Essembabule ne batematema omukadde w'emyaka 8 ne babulawo ne kattaapu ke bajje ku ttanka y'amazzi. Omusasi waffe omulangira Jime Sekabiito y'alina ebikira ku bino. Ettemu lino libadde ku kyalo lya Buguma Central mu ggombolola y'e Nakasenyi Essembabule abazigu abatannategeerekeka bwe balumbye amaka ga muzeeyi Bonifance Katabuza ow'emyaka 8 ne baasa endabirwamu y'oluggi olwo ne bayisaamu omukono ne baggulawo n'oluvannyuma ne bayingira. Okusinziira ku amyuka ssente b'eggombolola y'e Nakasenyi Justus Kasozi abazigu bano bwe bayingidde baggukidde mu kisenge kya muzeeyi Bonifance mwabadde Asula n'omuzzukulu ne bamukkakkanako ne tematema omutwe ne era wano omuzzukulu gw'abadde asula naye yeemuludde n'afuluma olwo n'akuba enduulu olwo nabo ne batya era amangu ago ne badduka. Justus Kasozi agambye nti abatemu bano tewali kintu kyonna kye batutte okuggyako okudda ku ttanka y'amazzi ne bamenyako kattaapu. Ono agambye nti kati beeraliikirivu nti ebijambiya byali banga bikomyewo n'asaba ab'ebyokwerinda okusitukiramu ku nsonga eno. Baalunenye nga bakubye ekirawule kati ekirawule nga baaguda akakundo munda nebakuba olw'ekisenge ne basangayo muzeeyi ne bamukuba ebijambiya bya mutwe kati n'olw'ensonga eyo tubadde twagala ab'obuyinza oba abakulembeze oba abalyokwerinda batuwa obukuumi batabuguma muzeemu ebintu bingi nnyo ebyobusamba tuko nga titumanyi we ziva oba bijambiya oba si bijambiya tetumanyi.
Polisi yerwe bitakuli amu na yentete. Zitandisi okunonyereza ku nsonga eno songa ye muzeyi apochi za mudwayo lya ekrezia erwe bitakuli nze jimeseka bitokula CBS wano esemba bule. Ate baba tuze be kalule ku lugudo oluva e Kampala okudde bombo mu district ye Wakiso bakeredde ku bunkenke olw'ekibinja ky'ababbi abatadde emisanvu mu kitundu kino ne batandika okunyaga abasaabaze mu kiro ekikesezo onaku olwaleero. Abamu kubagudde mu kibinja kino eky'ababbi ne babanyaga banyonyodde CBS obuzibu bwe baguddeko mu kiro ekikesezo olwaleero. Omuntu yenna ng'oli mu kuvuga ekidduka ng'otambula obudde obw'ekiro chiri Uganda yonna chiri Kampala yo kati chiri Masaka chiri Arua chiri angate chiri Jinja twalumbiddwa ababbi ne babba obutaleka muntu kintu kyonna ekiri ekalule kisa kinegula ababbi babba tebakulekana wadenesi mwadene ekintu kyonna naye ng'obubbi bufuuse ababbi bafuuse ebbereje balina muntu zennyini sisa sirimu bayimiriza ne batekawo ng'ekiggwa wakati w'essaawa musanvu naye bw'oba tolabyewo wa polisi toyimiriranga oba kyusa bukyusa walaba nga laini ya kute jamu chilo chuu sadde mabega kubaba akachikole menu diye jiliye satu kati kubenda bie echengira baba kuminabiliza kumacha waneka kerenge bangami babi kumacha kwa lero tuwela abege ndeleza kubanga liye guwanga chila kubavu wakute jembe buli muntu bagenda kumobanga kwa chabaina. Yo mudumizi wa polisi Yelwero Livingstone twasaje agambye nti batandise okunoonyereza ku bubbi buno obwogerwako. Bino bijjidde mu kiseera nga waliwo n'ababbi abalala abaalumbye semaduuka emu mu bitundu by'emukono nga baalumbye na mmundu ne banyaga ensimbi eziwerako nga nakati bano bakyayiggibwa. Polisi olunaku lw'eggulo yalabudde bannayuganda ku bubbi obweyongedde obulimu okukozesa emmundu era ng'okusinziira ku Fred Enanga ayogerera polisi ya kuno ebikolwa bino babirwanako okubimalawo. Naye kino kitulaga nti abantu abali mu business eno business zino entonotono za retail nga supermarket, mobile money, maduuka, abasuubuzi mu butale bali mu bulabe bw'amaanyi nnyo mu kiseera kino olw'obulabe buno buva naddala mu bavubuka abatalina mirimu n'abavubuka abakozesa ebiragalalagala. Abaami ba Ssaabasajja Kabaka mu masaza ag'enjawulo beeyanzizza nnyinimu olw'okusiima enteekateeka ez'enkulaakulana okusibwa masaza ge bakulembera okusinziira ku mbalirira eyayisiddwa ey'omwaka gw'ebyensimbi omujja 2022-2023. Embalirira y'Obwakabaka eyasomeddwa omuwanika wa Buganda, Past District Governor Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa mu Bulange Mmengo, egenda kufa nnyo ku nteekateeka omuli ebibiina by'obwegassi ebirina akakwate ku Bwakabaka okubangula abavubuka mu bisaawe eby'emirimu egy'enjawulo okusitula ebyobulamu n'ebyenjigiriza, ebyobulimi, obutale wamu n'ebirala. Ebyenjigiriza mu Bwakabaka byaweereddwa ensimbi obuwumbi 20 era amasaza okuli Kyaggwe ne Bulemeezi ga kufuna amasomero agali ku mutendera gw'ensi yonna songa n'ago agabangula mu by'emikono gagenda kulowoozebwako. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'essaza Bulemeezi Kkanga Omulangira Ronald Mulondo agambye nti okuddaabiriza ettendekero erya Ssaabasajja erya Bowa Vocational kya kwongera okumalawo ebbula ly'emirimu mu bavubuka. Njagala okusiima nnyo enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka ezitunuulira essaza lyaffe n'obwegendereza ate n'okusoosowazibwa mu bintu eby'enjawulo. Nsiimye nnyo Ssaabasajja Kabaka embalirira bw'esiimye okuzimba ekizimbe eky'omulembe ku ssomero lyaffe erya Bowa Vocational Senior Secondary School okwongera okutumbula ebyenjigiriza mu ssaza n'eri abaana baffe ate nga ddala bavubuka, ate n'okutuzimbira essomero ery'abaana abato erya Early Childhood Development Center ate ne Youth Center era mu ssaza Bulemeezi. Omwami wa Kabaka ow'essaza Kyaggwe Ssekiboobera Ijja Boogere Lubanga Mulembya agambye nti ekizimbe eky'ebyobusuubuzi ekiweereddwa essaza Kyaggwe okutuusa CBS Pewosa n'eddwaliro mu bitundu ebyo byakwongera okusitula omutindo gw'essaza. Kyaggwe afunyeemu nnyo njaya kwebaza omuwanika waffe n'olukiiko lwonna olwa kabineeti n'olukiiko lwa Buganda era n'okwebaliza ddala okusingira ddala Ssaabasajja Kabaka kubanga mu mbalirira tufunyemu projekiti nnya. Tufunye eddwaliro, tugenda kuzimbirwa n'essomero ligenda kuzimbibwa ku ssazaawo ery'abaana abato naye nga liri ku mutindo ogw'enjawulo. Tufunyemu n'ekizimbe ekigenda okuvaamu ssente. Kyaggwe bamusomye era ng'ali ku mwanjo nnyo Pewosa CBS begenda kubanga eggulawo ettabi eryo olwange nga tuterika.
Omwami wa Kabaka owesaza Singo mukwenda David Nantajja agambye nti eddwaliro eribaweereddwa n'ekizimbe eky'ebyobusuubuzi mu ggombolola ya Mumyuka Busimbi byakwongera okuyambako essaza okwekulaakulanya nga lisitula embeera z'ebyobulamu mu bantu ba Beene. Ekyo kitegeeza nti Obwakabaka bwongedde okufuna embavu mu byenfuna ate bwongedde okufuna embavu mu byenteekateeka kubanga Ssaabasajja Kabaka bw'atunuulira ebyobulamu kitegeeza ayagala bantu balamu ate abantu abalamu be bakola ebyobugagga n'olwekyo nga bannassimu nsaba twongere amaanyi mu kukwasizaako Ssaabasajja Kabaka okulaba nti tusituka tugende ku ntikko bwe tunaagenda ku ntikko kitegeeza Buganda yonna egenze ku ntikko tusiima nnyo tusiimirira Ssaabasajja Kabaka. Omwami wa Kabaka owesaza Buvuma Mbuubirubo wa Michael Wamala agambye nti eryato eribaweereddwa lya kubayambako okutalaaga ebitundu awatabadde buweereza bumala era nga baakulikozesa mu mbeera ennungi. Essaza lya Buvuma lirina ebizinga 52 ate tebiri wamu byesudde kati tubadde nga tetusobola kukola bulungi mirimu gya Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka olw'entambula tujja kusobola okutalaga essaza lyonna nga tunnyikiza enkola y'Obwakabaka. Mu kusoma embalirira eno Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa yategeezezza nti mukakafu nti ensimbi zino za kufunika olw'abantu b'omutanda abongedde obuwulize mu nkola y'emirimu n'ebibala ebivudde mu pulojekiti nga mwanyi terimba ebibiina by'obwegasi obusuulu envujjo wamu n'ekkanzu ku ttaka lya Beene. Sako zaffe zikakwate ku Buganda twagala wabeewo ng'oli avudde era agala ojjongeramu ensimbi asobola okubaako walabira engeri gye batambuza emirimu n'engeri gye yeewola bwe badde ekola. Tusuubira okutandikawo CBS Poesa Sako endala mu masaza gano okuli Kyaggwe, Singo ne Bulemeezi, Zeegate ku Yekyaddondo, Busiro ne Buddu. Ekitongole ekigatta n'okulabirira Sako zonna zirina akakwate ku Bwakabaka, Buganda Cooperative Development Agency Bukoda, kigenda kutandikibwawo n'ekigendererwa eky'okukulaakulanya Sako zino ozisakira ozirambika okulaba nti abantu baffe bongera okuganyulwa mu nteekateeka eno. Era obutale n'obwegasi buyina mbalirira eno obuwumbi 300 n'obukadde 7,000. Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga bwe yabadde ayogerera mu lukiiko mwe baasomedde embalirira yagambye nti wakufaafaagana n'abantu abeesomye okunyaga ettaka ly'Obwakabaka n'ebigendererwa ebyabwe ng'abantu. Waliwo abeesomye okubba ettaka ly'Obwakabaka mu bifo bingi. Abaakasembayo bali ku ggombolola y'ekira. Twasalawo okukulaakulanya embuga zaffe. E Makindye, e Kasangati, Oweekitiibwa Mutaasa Kafeero tutambula naye mu kulaakulanya embuga y'e Kasangati. Obwakabaka bufunemu naye afunemu. Enkulaakulana erina kuyita mu mitendera. Omwami wa Kabaka tayinza kugamba nti yafunye abasizi b'ensimbi okulaakulanya embuga n'atabayisa mu mitendera. Sisobola kuleeta musiga nsimbi. Nze Katikkiro alina ddamula ne mugamba genda okulaakulanya ewa Pookino nga siise mu mitendera. Naye n'omwami asobola okufuna omusizi w'ensimbi olina kuyita mu mitendera. Waliwo n'abeerimbika mu buwangwa ne bagamba nti ettaka eryo lyabwe mu nnono. Ate teebereza abo ow'eggombolola baakolagana nabo oli yangambye Katikkiro omanyi ono mwami wa Kabaka omwana wange gwe nzaala bweyeekobaana n'abatemu ne bajja mu nju nange omwana wange yeddira mutima oluddamu leba tennemye. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutusibako Nana Herbal Mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo. Senyesa Nana Herbal Mouthwash ozizza amannyo okulwala, okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Abazadde balina eddembe okwekubira enduulu mu kkooti okuwaliriza gavumenti okukola omulimu gwayo ogw'okusomesa abaana nga munnamateeka Najibu Kasole bw'annyonnyola. Ennyingo ey'asatu n'asatu mu nnya eya Constitution kuteekawo obuvunaanyizibwa eri gavumenti wamu n'abazadde b'abaana okulaba nti abaana b'eggwanga bafuna ebyenjigiriza ebitandikibwako ku bwereere ate era nga bya buwaze. Kati mu mbeera gye tulaba okuba nti gavumenti abasomesa aba ati zeekalakaasa
abaana ne bakosibwa mu mbeera eyo. Singa gavumenti eremererwa okugonjoola ensonga eyo, abaana ne bafiibwa oba ne batafuna byanjigiriza ebisemberayo ddala okuba ebya waggulu. Abazadde b'abaana bakoseddwa balina obuvunaanyizibwa okwekubira enduulu mu kkooti ebegattira wamu omusango etukita ogwa public interest litigation. Omusango nga guyamba abantu bonna ne bagenda mu kkooti ne basaba kkooti wajulize gavumenti etuukirize obuvunaanyizibwa bw'erina mu ssemateeka w'eggwanga mu nnyingo ezo ze twayogeddeko. Obutakanya bubaluseo wakati w'omuloodi meya w'ekibuga ekikulu Kampala Haji Salongeri Asirukwago ne minisito mwezo wa Kampala Christopher Kabuye Kyofa Togabye kubikwekwete ebiri mu kukolebwa KCCA okugoba abasubuzi wamu n'abagoba ba taxi abakolera ku nguudo ez'ekibuga kino nga loodi meya alumiriza nti bino bikoleddwa mu bukyamu. Sabiti eziisa amajene polisi wamu n'abakozi mu KCCA baze bakola ebikwekwete ebyenjawulo eby'okugoba abasuubuzi n'abatembeyi abakolera ku nguudo z'ekibuga Kampala mu ggombolo okulinnakawa, Kawempe, Lubaga, Makindye wamu n'amasekkati ga Kampala era nga kigambibwa nti abagobebwa ku nguudo ebintu byabwe bibajjibwako nga tebaddamu na kubirabako. Omuloodi meya wa Kampala Haji Salongeri Asirukwago agamba nti ebikwekweto bino bino okuyimirira bunnambiro kubanga bigenda kugootaanya enkola eya parish development model mu Kampala. Tubabuuza ne mu kitongole ebintu bye muyodde yodde mwabitadde wa tebirabikako. Tubabuuza abantu be mugambo be mbunza bunza mubajja wano mubajja wali mubasubira kulagawa. Ng'ekitongole tetunnaba kuzimba butale bumala, obulala butale businga bwatundi usafi akyatulemye kuzimba kati abantu butuntuza baaki naye bo tebawulira bagenze maaso babakuba emiggo babayolera emmaali yaabwe bakola ebikwekweto eby'effujjo amagye geefudde mukoko. Twagala ebikwekweto ebyo byonna biyimirizibwe mbagirawo kubanga kati bagamba nti abantu bagenda bawa ssente parish development model. Naye ate be mugamba ndi mugenda bawa ssente za parish model bali mu informal settlement munabasangeyo mu makomera gye mbamalidde. Kaka tugamba ebikwekweto ebyo biyina okuyimirira mbagirawo tuteekereteekere bannakampala. Kyokka ye minisita omubeezi wa Kampala Christopher Kabuye Kyofa Togabye agamba nti byonna ebigenda mu maaso byakkiriziganyizibwako mu lukiiko olwa loodi meeya Lukwago era n'amusaba nti akole obuvunaanyizibwa ng'akulira Kampala. Programu yenyini ya zireta era twali wano n'atwanjulira state of affairs y'ekibuga kyene bisi byayagala ekibuga kifaanane kakati wakita ate byayagala okukola abibuukamu talina kusuula buvunaanyizibwa bwe ate talina kwekwasa ebintu byanyini byeyatandika okukola abimalirize yagoba abantu kubanga ye yabireeta n'adizayininga buli kimu kakati by'okwefuulanga ne yefuula ekiso ky'embuzi ne omukisi ne kitunuulira omubaazi aba abaali. Ssaabasajja Kabaka Maasomoogi ebigambo bye byankizo gye tuli. Tusaba abasomesa balimu okuwa abaana ebibonerezo singa boogera ennimi zaabwe. Okwogera era n'okutegeera ennimi zaabwe guba musingi mulungi mu biseera eby'omu maaso. Mu ngeri eyo njagala okutwala omukisa guno okwebaza era n'okusiima ennyo abayimbi, abazinyi, abawandiisi b'ebitabo abakoze ennyo okujjukiza buli muntu wano n'ebweru n'ewala nti Buganda yaliwo, ekyaliwo era yaakubaawo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Empaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere ziddamu okuzannyibwa olunaku olwaleero n'emipiira ebiri mu bisaawe eby'enjawulo era nga bazzukulu ba Kajjabwongo abeddira Namuŋŋoona bagenda kuttunka ne bazzukulu ba Kikwata Abenkejje mu kisaawe ekya Kabaka kya Baggwe Wakiso. Ate bazzukulu ba Ssenkusu abeddira Enkusu bagenda kuzuuzumba ne bazzukulu ba Namugera Kakeeta ab'omutima mu kisaawe ekya Kawanda Secondary ng'emipiira gyombiriri gya ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Mu lunaku olw'enkya ku lwokusatu wagenda kubeerawo omupiira gumu nga bazzukulu ba Kanyana abenga by'ennyunga bajja kuzannya ne bazzukulu ba Mbaziira Kakooto abeddira Ennyonyi Ennyange ku kisaawe ekya Kawanda Secondary era ku ssaawa 10 ez'olweggulo.
Yo timu ya Uganda yompira ogwebigere yabakaze ya Crested Cranes eyongedde amaanyi mu kutendekebwa nga yetegekera empaka za Africa Women Cup of Nations ez'omwaka guno ezigenda okutandika okuvanga bbiri okutuukanga 23 omwezi ogujja. Mpaka zino za kubamu Chibuga Rabat ne Casablanca ebya Morocco, nga timu ya Uganda enkambi egenda jikuba Marrakech echa Morocco n'abazanyi abiri mu mukaaga nga bali n'omutendesi George William Lutalo. Mpaka zino Uganda Crested Cranes egenda kuteekebwa mu kibinja ana abategesa aba Morocco, Burkina Faso wamu ne Senegal. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Bannakazadde ba Kabaka bwe babanga balamusa omwana waabwe Ssaabasajja Kabaka oba bwe babanga beeyanza obwami obw'engeri yonna tebafukamira kubanga mu nnono z'Abaganda omuzadde tafukamirira mwana we. Bannakazadde ba Kabaka ekyabasaasaanya mu Buganda ne batabeera wamu kwe kutega ennyo amatu okuwulira oyo yenna ayagala okujeemera omwana waabwe oba okumulyamu olukwe asobole okutangirwa okukola mbyonoono. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 28 omwezi ogw'omukaaga ogwa Ssebaaseka omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 2021 gwe mwaka gumu ogwakayita, Bannayuganda babiri baasimbibwa mu kkooti ey'omulamuzi omukulu e Nakawa ne bavunaanibwa omusango ogw'okugezaako okutemula Jeno Edward Katumba Wamala. Gwali kugenda kuwera mwezi mulamba nga Jeno Katumba Wamala minisita w'ebyentambula n'enguudo ng'asimatuse okufiira mu bulumbaganyi obw'emmundu obwamukolwako abantu abaali ku pikipiki era ne bufiiramu muwala we Brenda Nantongo wamu ne ddereeva we Sergeant Aruna Kayondo mu bitundu by'ekisaasi. Omuvuzi wa bodaboda Hussein Ismail Serubula ne ow'ennakuwadde Bulenga n'omujjanjabisa w'eddagala erinnansi Sheikh Yusuf Nyanzi Siraje ow'ekyanja be baasimbibwa mu kkooti nga babalumiriza nti be beenyigira mu bulumbaganyi buno nti nga baalina abalala. Bw'ati omulamuzi Dr. Douglas Singiza Karekola n'abasindika ku alimanda e Kitalya. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Abeebyokwerinda bali ku bunkenke mu nsi eya Ghana oluvannyuma lw'abavubuka okulangirira nti batandika okwekalakaasa olwaleero luno olw'ebbeeyi y'amafuta eyeekanamye, kyokka ng'abakulembeze nti ensonga bazitunuulidde kizimuziimu omugole kyatunuulira ettooke etto. Ekisinde ky'abavubuka ekyeyise Arise Ghana kyekiteeseteese okwekalakaasa kuno okugenda okukulungula ennaku bbiri nnamba ng'era bannansi bano bakiikira Pulezidenti Nana Akufo-Addo ensingo nti gavumenti y'eddibaza ebyenfuna bya Ghana nedda ne mukati ne yeewogoma. Bannansi era beekalakaasa nga baagala banene mu gavumenti ya Ghana banyonnyole mu bulambulukufu engeri gye basaasaanyaamu ssente ezassibwa mu nteekateeka ez'enjawulo ez'okulwanyisa lumiimamawuggwe ezirabika nga zaameketebwa banene mu ngeri eyakuwa obwami akuwakulya. Era ewuliddwayo amaloboozi mu bategese okwekalakaasa kuno nga baagala banene basibwe ku nninga Bakomyewo ettaka lye bazze beekomya omuli n'ettaka ery'ebibira nga bangi nti kubalinyaga bakungu b'ekibiina ekiri mu buyinza ekya Pulezidenti Nana Akufo-Addo. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyabasafama gaagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti ebinyonyi ebibuukira mu bibinja gamba nga mpa abaana nti bimala kweteesa nga tebinnabuuka ku ngeri gye bigenda okutambuzaamu olugendo omuli n'ekifo ebisinga we bigenda okusibira nga bivuddawo we biri. Abayivu mu buta baakozesanga ebikongolire ebya kasooli ebyokye okukuuta enkyakya. Okunoonyereza okwa luno bakukoledde ku University of Exeter e Bungereza ne balondoola enneeyisa y'ebinyonyi eby'ebika eby'enjawulo mu biseera ebitali bimu. Ababangufu bakizudde nti ebinyonyi ebyo bye mulaba birina demokulasiya omunovu nga mu lukiiko olw'amangulu ebituuza singa biba tebiikakiddwa kubuuka mbagirawo mwe bisinziira okusalawo ekkubo lye biba bikwatako wabeewo ebitalyagadde. Atambuliddeko okunoonyereza kw'omulundi guno omumanyi Professor Alex Sontoni agambye nti ne mu kubuuka kwennyini ebinyonyi nga biri mu bbanga bigenda birabulagana gw'abiwulira obiwulira ku ŋŋaŋala oba okukaaba songolo biri mu kwogerezeganya. Naffe amawulire ag'essaawa eno gemmaliriza mu bufunze.
omukulembeze wa Uganda era nyini ntebe w'ekibiina kya NRM General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa asinkanye mu lukiiko lw'ekibiina kya NRM olw'okuntikko olwa Central Executive Committee okulaba engeri ekibiina kya NRM gye kiwangulamu ebifo byonna ekkooti byezeerangirira nti bikalu oluvannyuma lw'okusazaamu abo abaali balondeddwayo olw'emivuyo egy'ebyokulonda. Abatuuze beekalule gubombo ku luguudo oluva e Kampala okudda okudda bombo mu disitulikiti ye Wakiso bakeredde ku bunkenke olw'ekibinja ky'ababbi abasudde emisanvu mu kitundu kino ne batandika okunyaga abasaabaze mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Abaami ba Ssaabasajja amasaza ag'enjawulo beeyanzizza nnyinimu olw'okusiima enteekateeka ez'enkulaakulana okusibwa amasaza ge yabakwasa okukulembera okusinziira ku mbalirira eyasomeddwa ey'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023. Abeebyokwerinda bali ku bunkenke mu nsi ya Ghana abavubuka balangiridde batandika leero okwekalakaasa okugenda okulungula ennaku bbiri beekalakaasa lwa bbeeyi y'amafuta eyeekanamye nga bagamba nti gavumenti yaabwe ezingidde mikono naye bino babigaseemu ensonga endala bagamba gavumenti edibaza ebyenfuna n'ekatagga ekirala bagamba nti abanene mu gavumenti babbye ettaka ly'ensi yaabwe ne bakatagga era baagala bannyonnyole n'ensaasaanya yennyini entuufu eya ssente ezaakozesebwa mu kulwanyisa lumiima mawuggwe. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.